Na olwaleero nkikkiriza nup tetera kukola mistake. Nkiddamu, National Unity Platform tetera kukola mistake okukyuzinga omuntu nti gwedda mu kifo kino, gwedda mu kiri. Wansi w'obukulembeze bwa Ssaabakunzi owa nup, abantu b'e Nateete basuze mu mbuutu. Ensonga gye bawa nti bajaganya era badigida nga we beetegekera nomination rally y'omukulembeze. Abasinga bagamba nti babadde balina osanyuka lwa nsonga, of all places in Uganda, omukulembeze waabwe yakyuzinze Nateete, era ebikujjuko byatandise dda. Poster za Bobi Wine ezibadde zitimbiddwa mu kibuga Kampala ezisinga, abantu abatannabategerekekwa baziwanuddeyo. Abantu basazewo nti buli omu agenda kukwata poster ye mu ngalo, atambule nayo, asula nayo, agenda gyetimba eno. Abalala nga bakola billboard, abalala bali ku screens mu kibuga. Aba Bobi Wine bagamba tugenda beera nazo because twakitegedde muziyuzayuza. Kati laba ekiri enateete. Ggwe atulaba ku mukutu, tambuza vidiyo eno, njagala abateesi abanyampi ebatuukeko baffe. Tuli mu kasiki. Nkugambye, ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo byatandise dda obusiki. Obudde buno tuli Nateete, obudde buno tuli Nateete. Mbagambye, twatandise dda akasike anti Lwakusatu abaana b'e Katwe bo tubalese, bagamba bagenda mu kisaawe. So obudde buno tuli Nateete ne Ssabakunzi, Generation Ssabakunzi. Ssabakunzi omuvubuka teyeebaka, zina bagamba teyeebaka. So obudde buno tuli Nateete, olunaku olwokusatu president wagenda okuba nga ate akuba olukuŋŋaana lwe gagadde olugenda okuzuukusa n'abafu n'emizimu gye gimwegatteko, kigambe nti omwana wa Nalunkuuma abikoze. So baganda bange, abasebo ne bannyabo, kapolisi kakali ne bane bali mu kutya, kakali katuuse dda. Kasabagambe abanateete batandise okubeera nga celebration zitandika ne bagamba a tusembere kumpimpi, eh? Mama nyabo, lumya ki Museveni, maama, mpola mpola, mama naaka wecakalire, maama, bafa bapapa, leka bakutuka bakutuka. Anti Lwakusatu okategedde, eh, ayinamu mama naaka akyafunye omugongo omulabye nyoba, anti Lwakusatu gwe. So tuli mu kasiki aka Lwakusatu. So obudde buno tuli Nateete. Nkugambye, tugenda kusula tutambula, batugambye buli omu webali, kati tuli mu kubatambulamu mpola mpola. Eh, vuga vidiyo naawe, olaba olaba biki? Vuga vidiyo. Vuga vidiyo, vuga ki? Vuga vidiyo. Nze mbatadde, naye ekyoboma nkiri kimu, mu ddakiika ntono nnyo nkomawo ne story endala. Nabagambye sigenda kubaweeza buli kagwawo. Kyolina okukola kiri kimu, followinga, followinga, subscribinga, sharinga, kyekisinga okuba ekikulu. Katukomewo.